Ensobi ekyasinze okubonyaabonya omuvubuka w'olwaleero kwe kulowooza nnyo nti olina obudde. Buli kye bagamba n'ogamba, nze nkyali mwana muto nkyalina ttayimu. Ani yagamba ttayimu gy'olina yakweteekateeka? Emyaka gy'obukadde gikusanya ng'oli bulungi. Kati wano w'otalina kikuluma, tolina bakubanja, tolina mabanja, tolina muntu akunoonya, tewali puleesa, tolina baana, tolina famire. Obudde bwe w'olina obungi gwe b'olaba w'olina kukola foundation. Gye bujja ng'okuze obeere ng'okozesa maanyi matini. Jjukira, omuntu okweteekateeka bw'okula n'otuuka nga tokyalina maanyi, n'otuuka nga tokyalina obuvunaanyizibwa oba wabweggyeeko. Bino by'olowooza nti ngenda kuzuukuka ku makya noonyeza omwana school fees, wabaawo ebikalu ebisobola okuvaamu ssente omwana ne yeesasulira, ne bw'olwala n'obeera ku kitanda wali abaana bo basigala basoma, ne bw'osuubira nti bw'onaakula n'oba ng'okaddiye nti ogenda kunoonya ssente ove waka ogende osamba akabooda ogende ku kyeyo ng'osuubira ogenda kunoonyeza abaana bo school fees. Kifu bw'oba okyalina obudde nga tonnafuna famire, weeteeketeeke kati. Omwana wo bw'oba omwagala nnyo, kola ng'okyali. Bino ssente z'oyokya mu vacation, tugenze Dubai, tugenze ku Chakala, tugenze wano, bituufu nnyo, naye gendayo once in a while. Manya agende Dubai after an achievement. Buli mwaka nga guggwako, buli w'okuza birthday manya emyaka giba gyeyongerako. Omwaka ogubeera guggwako manyayo ky'okoze. Tokkiriza mwaka genda nga tolina ky'ogukozeemu. Omwaka bwe guggwako obala ki ky'okozeemu before nga tolina guselebulatinga. Olinayo ky'olaga. Muvubuka, tolina budde. Obudde bw'olina bwe bwakakati. Life expectancy bwe bayankaga mu 5 kati ng'olinako 3 ng'okyajyoganga bw'oyagala. Nkusaasidde 15 gino egisoose gino 3 okozeemu ki? Kuba mwe muli okusoma, mwe mulina ebirala. Giri emirala ng'okaddiye w'otugamba nti ogenda kuzuzukuka ogere ku makya okuba ekipakasi. Weegendereze, tolina budde. Obudde bw'olina kati bwakweteekateeka. Gwe w'olabanga yeeteekateekateeka, teri nteekateeka mbi. Bwe zinaaba zifisse ojja zituwa. Bwe zinaaba zikulemeredde w'oziteeka, ojja zigabira charity. Bangi abazigaba nga ziri excess okusinziira ze yali asuubira, naye sisuubira nti kiribaawo. So weeteeketeeke kati, toyonoona ssente. Toyonoona budde, obudde tolina. Obudde bw'olina kati bw'olabanga obungi bwonna bwe baba kweteekateeka. Bye byange, bw'oba osiimye, mpeereza ka comment section ndabe. Muleke kulaba bulabi nga toyigira toyumbako ky'ondekera. Lekawo obubaka, ombuulire n'endowooza yo. Bye byange, mubeere bulungi.